Abalwadde bangi basangiddwa nga bakonkomalidde ku ddwaliro lino batutegeezezza nti endwadde omuli omusujja, olukusense, kabootongo ze zisinga okubasumbuwa. Bamubalwawo okuzitegeera nti ze zibaluma kyokka bwe kituuka mu kuzikebera abalwadde bano basindikibwa mu ddwaliro eddene Mityana olugendo lwe bagamba nti lunene. Tuyina endwadde eziruma abantu naye nga zibadde tezikebebwa. Musaayi gwayogeza nga mizoozi kubanga banoobubonero okulabika. Waliwo kabootongo aluma abantu naye abadde takebebwa kumanya kika kya kabootongo kiruma muntu. Mulwala ne bakebera omusaayi naye nga osigadde ngendo omusujja gukyafuluma. Mutuwadde masikoopu okulaba nga tufuna obujjanjabi obulungi mu kitundu kyaffe. Kuba tubadde tunyigirizibwa nnyo mu kitundu kyaffe nga tuyinza okujja ku ddwaliro nga obulwadde ne babukebera mulamu obuwuka obutinye nnyo batasobola kulaba. Kuba tulina buno obuma bujuba tukebeza omusaayi tebusobola kuwa kituufu kisembayo nga microscope. Basobola okujjako omusaayi ne bagamba typhoid ate ng'ekituufu malaria. Bano Mukama ayanukudde essaala yaabwe bwe bafunye omuzira kisa Bishop Tomusange ebifaaki ng'ono abafunidde omuzungu okuva mu ggwanga lya America abaleetedde ekyuma ki microscope ekyeyambisibwa mu kukebera obuwuka obutono obuli musaayi. Bishop Tomusange ebifaaki ategeezezza nti abalwadde bano babadde bakeberebwa musujja gwokka ng'abalina endwadde endala basindikibwa Mityana. Kubanga abantu okumala ebbanga ddene babadde bajja wano nga tebasobola bakebera kintu kirala kyonna okuggyako omusujja gwokka. Bajja ng'alina obulwadde obusingako wano nga bamusindika ku ddwaliro eddene Mityana. Ate nga wala nnyo ng'ate abantu baffe abamu tebalina ssente. So bwe twafunayo muzira kisa gusobola okukwatagana naye nitwogera naye nitumugamba twetaaga microscope era microscope tugifunye olunaku lwaleero. Era tukkiriza nti kigenda kutuyambako n'abasawo baffe bagenda kuyambibwa bakebere abantu nga kye babakebera kyekyo. Bamugamba musujja nga musujja, bwe guba gwa malaria nga malaria, bwe guba typhoid nga typhoid, olwo abantu bagufe baweebwe obujjanjabi. Akulira eddwaliro lino Seruni Nicholas ategeezezza nti babadde balina obuuma bwe beeyambisa okukebera abalwadde naye nga endwadde ezisinga tebuziraba. Naye nga maleri yooyo nga tukozesa buno buwaladiti kati nga buwaladiti obwo nga bwo tebujja kituufu ng'omuntu ayinza okuba n'omusujja ne kalaga nti talina musujja naye kati bwe tuba nga tufunye microscope esobola okutuyamba okubeera nga tusobola okukonfaminga nti onalina omusujja. Ono era ategeezezza nti eddwaliro lino teririna bifo bakyala we bazaalira. Tutabulira tetulina maternity center kubanga kyemanyika kimenti profession y'ekifo kino yo bantu bangi. Era tufunamu okusomoozebwa nti abamu abaoluusi bazaalye mu byalo nga tewali maternity center. Esinga gavumenti esobola okutufuzimba maternity center n'okusomesa eddwaliro lino okulijja kwera center kuneeriza kwera center ziri kubanga abantu bangi olusaabinga. Wano wetu li kutole chiyoganyi, tuli tubodali ngani kasara district. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.